Bassebo ne bannyabo, tubaanirizza nate. Mugyebale gye mutuusizzaako engalo okuva luli lwe twasisinkana mu kanyomero kali. Tuutuno nate mu kitundu kyaffe ekyokusatu eky'akatabo Ekuba Omunaku. Era tukomyewo tukubaganye ebirowoozo ku ngeri gye tuyinza okwoza ebisejja by'obufuzi bw'amatwale mu byenjigiriza, mu byobufuzi n'ekifaananyi kye twerinako ng'abaana ab'ebbendobendo ly'amaserengeta, Global South. Bw'oyogera bw'otyo, eyasenserwa endowooza y'obufuzi bw'amatwale akugamba mbu e oyagala tuddeyo twambala embugo, tudde mu mpuku? Nedda bannange, njagala tukyuse endowooza yaffe, mindset, tusobole okusosowaza ebyaffe, tusobole okwoza ebisejja by'obufuzi bw'amatwale nga bwe tugambye mu byenjigiriza, mu byobufuzi n'engeri gye twerowoozaako. Nina mukwano gwange nfanfe eyaŋŋamba nti bwe twabadde mu lukiiko nenjogera Oluganda, buli yabaddewo yeewuunyiza nnyo kubanga baali tebamanyi nti mmanyi okwogera Oluganda. Bw'anaawulira bino ajja nakuseka. Yabyogera awulira okwenyumiriza n'ekitiibwa, ate nga kitegeerekeka kubanga abafuzi b'amatwale baasosowaza ennimi zaabwe ne batukkirizisa nti ennimi zaabwe kyekisumuluzo ky'okubeera obulungi, ye yaadi kwe bapimira omuntu okubeera owa waggulu ennyo. Nze nga sinnagenda Bulaaya nali mmanyi nti buli muntu ayogera Oluzungu aba yasoma, kubanga kyekyo ekyatuteekwa mu mitwe. Baatulaga nti ennimi ezaffe bulimirimi obutasukka mayanja. Omuyivu Franz Fanon ng'ayogera ku muddugavu agamba nti tulina ensusu enzirugavu naye twambadde obukookolo obweru, black skins, white masks. Agamba nti ekimu ku biruubirirwa by'omuddugavu kuzunguwala. Tekitegeeza kufuuka bazungu, naye kuzunguwala. Okufuuka omuzungu n'okuzunguwala bya njawulo, era ng'omuzigo n'eddibu wamma, era ng'ekitaba n'omwenge bifaanagana naye bya njawulo. Okufuuka omuzungu kiri mu ndabika, okuzunguwala kiri mu nneeyisa. Kati ffe ng'Abafirika tugezaako okuzunguwala buli kaseera. Twerwaneko, tweggyemu ebisejja bye twogeddeko. Tekitegeeza kugoba by'abazungu byonna, okwo kuba kwerimba, kubanga bitwetoolodde byajja kubeerawo. Tukyuse endowooza gye tulina ku byaffe, tubijje mu mutto gw'emabega tubiteeke mu mutto gw'omu maaso. Tekitegeeza kugoba by'abazungu byonna, okukuba kwerimba, kubanga bitwetoolodde byajja kubaawo, tebijja kugenda. Kye twogerako bakiyita conviviality, okusobola okubeera ffenna, ffe n'abazungu, naye ng'ebyaffe bye biri mu maaso, eby'abazungu biwerekere ebyaffe, so si kufuuka zimaleeto za byabuwangwa. Toli muddugavu, toli muzungu, kyokka osobola bulungi okubeera Omufirika akozesa ebintu by'abazungu. Gw'enswa za luguudo, tosobola nakwatula linnya lyo. Omuzungu kye yakulira erinnya lya jjajjawo oba erya kitaawe, bannanga alyogerako n'olaba nga yenna awanise ekifuba bw'ati, kimulinga eky'omukubi w'enkasi, ng'awulira bulungi nnyo kubanga erinnya eryo baliteekamu ekitiibwa. Naye ffe wano okugamba nti nze muzzukulu w'abasajja mituba, giwaatula ne giggumiza, oli awulira nga bamufeebezza nnyo. Omwana osanga omuzadde n'omubuuza, maama omwana yaani? Nti ye Fanta. N'omubuuza, Fanta lya kika kimu, ebika twabivaako, omanyi omwana ye fantastic. Lwaki omwana wamutuuma Fantastic? Mbwe kyamuntuumya Fanta kubanga alina okukula ng'omugamba, "You are fantastic, oli fantastic." Kati omwana naye n'akola ng'ali fantastic, yakakula ng'ali fantastic, n'agenda afuuka fantastic mu kunywa ebidde, n'olyoka okiraba. Bwe tuba twogera bino, twawulemu abaana abazaaliddwa ebweru w'obuwangwa bwabwe, abaana abali mu diaspora. Abaana abo ate obuwangwa baba bayina bwa mirundi ebiri. Omwana azaaliddwa mu Amerika aba Mumerika Munnauganda, omwana azaaliddwa e UK aba Mungereza Munnauganda. Kati kikakata ku bazadde omwana ono okumuyigiriza obuvo bwe, kyokka tajja kufaanana ng'omwana omuzaale ekalungu. Nga bwe nabagambye nno bannange nti tetugenda kugoba bintu by'abazungu byonna kuva no kuba byajja kubeerawo. Mulimu ebirungi ate era nga bingi, naye ekyo tekitegeeza nti ate tusambe ebyaffe. Kakati olwaleero tulinnye ku nnyonyi, tugenda kunyumiza mu nnyonyi. Kati bajjajja bano balina engeri gye batuumangamu ebintu amannya. Kati olwaleero tugenda kuwulira engeri ekiryo gye kyafunamu erinnya lyakyo. Ekiryo kyekimera ekivaako ensujju. Kambanyumizeeyo olugero bannange nga sinnaba kugenda wala. Buli kitundu kirina enjogera. Ffe eri ebuddu ojja kuwulirayo abantu abagamba nti olwatuuka nga mbalabira. Ebitundu ebirala mu Buganda bajjaga nti olwatuuka olwatuuka. Kati njagala nkozese olwatuuka nga mbalabira okusinziira gye nakulira. Awo olwatuuka nga mbalabira, ne wabaawo omusajja n'awasa mukazi we, ne bazaala abaana baabwe bataano. Olwali olwo enjala n'egwa mu kitundu, ng'ekyokulya bawamma kiwamme. Lumu maama w'abaana yali anoonya kyaliisa abaana be nebba nga takiraba, era bwe yali atambulatambula n'alaba oluddo emmanju w'enju olwali lulanze nga luliko n'ebikoola ebinene. Maama ono yayagala okunogako ebikoola afumbire abaana be, naye nga takakasa oba ddala oluddo luno balulya. Munange yayita omwana omukulu n'amutuma agende eri kitaawe gye yali abajjira, amubuuze oba oluddo olulanda oluli emmanju balulya. Yamukuutira obuteerabira, era n'omwana mu kwagala obuteerabira yagenda ng'ayimba nti, "Maama abuuza nti oluli oluli emmanju balulya? Maama abuuza nti luli oluli emmanju balulya?" Bwe yali atambula n'atuuka mu kibira kye yalina okuyitamu alyoke agguka emitala kitaawe gye yali abajjira, bwe yali ayimba ate olwo ebinyonyi ebyali mu kibira nabyo ne bitandika okuyimba nga bwe mubyeyereza, jogo jogoli jogoli jogo jogoli jogoli jogo jogoli jogoli jogo jogoli jogoli. Omwana yawuniikirira era n'ayimirira n'atandika okuyimba nti, "Maama abuuza nti luli oluli emmanju balulya?" K'ebinyonyi jogo jogoli jogoli jogo jogoli jogoli. Bagenda bayimba bwe batyo, ekyavaamu n'omwana n'atandika kuyimba jogo jogoli jogoli jogo jogoli jogoli. Ebyokugenda ewa kitaawe tiyabyerabira munange, ng'asigalawo ng'atandika kuyimba jogo jogoli na binyonyi. Maama bwe yalinda n'alaba ng'omwana tadda, kwe kutuma amuddako, era n'ono yagenda ayimba aleme kwerabira. Naye bwe yatuuka awaali mukulu we n'ebinyonyi nga bayimba jogojogoli, naye n'atandika kuyimba jogojogoli, era gye baali bamutumye teyatuuka. Oluvannyuma maama yatuma omwana owookusatu n'owookuna, naye nga bonna bwe batuuka awaali ebinyonyi nga badda mu kuyimba jogojogoli nabyo. Oluvannyuma yatuma omwana asembayo obuto n'amukalaatira akomewo mangu amanye oba bafunye kye banaalya. Omwana naye yali agenda ayimba asobole obuteerabira, "Maama abuuza nti luli oluli emmanju balulya?" Bwe yatuuka mu kibira n'asanga bakulu be n'ebinyonyi nga bayimba jogojogoli jogoli jogojogoli jogoli, kyokka ye yalemera ku luyimba lwe maama abuuza, era n'abayitako ng'agenda ayimba okutuusa lwe yatuuka ku bbajjiro lya kitaawe n'amubuuza oba oluddo luli oluli emmanju balulya. Naye n'amuddamu nti ye balulya. Yakyusa okudda eka n'agenda ng'ayimba, taata agambye nti lulya olulya emmanju balulya, taata agambye nti lulya olulya emmanju balulya. Bakulu be era yabayitako buyisi n'agenda ategeeza nnyina nti oludda oluli oluli emmanju balulya, era n'aloopa ne bakulu be abaali mu kibira nga bayimba jjogojjogoli n'ebinyonyi. Naleka maama alumbye abaana mu kibira ababonereze olw'okumutenguwa ng'abatumye ne badda mu muzannyo, nange ne nkomawo kuno. Awo we nalabira nzajja zinkubyakubya zankubira masofira. Namusanga anoga nsujju ne mugamba munnaye kankunogereko, yankuba luyi mu maaso. Singa teryali ddagala lya muzungu singa nafa dda. Abooluganda, kajjogojjogoli kaffe kakomyawo. Ekiryo kyafuna kityo erinnya nga liva mu lulyo oluli emmanju balulya, ne ligenda nga lifuuka ne kifuuka ekiryo. Kaakati ku mulundi guli twali mu ssuula bangi si banno mu katabo kaffe ekuba omunaku, era nsaba twongereko naye nga tusoose kuddako emabega. Mbu taata we yatuukira kuno yali muvubuka mbula akalevu lwadagada lwoga mata, yemmenye kindeke ki ku lulimi lwe kulinga okwali akazigo, ate ng'alina n'akazigo mu mannyo. Kale nno nga baagannemeredde abamulaba kwe bakakasiza nti eriyo Katonda ebutonda. Olw'endabika ye n'eggonjebwa okwosaako okukola ng'akalogoli, taata yaganja nnyo eri bakaakalanzi, anti eryo lye lyali erinnya ly'omwami. Buli eyabanga mu kiyungu nga gw'ayamba awatali kwesisiggiriza oba okwekaanya. Okwagalwa n'okusuutibwa kwa kitange waliwo bwe kwayisa obubi era kwabaleetera ekkonda ku mitima eryabatuusa n'okuloopera omwami nti kitange yandiba nga yalina enkolagana etaali nnuŋŋamu ne bakazi be. Mbu era Kalanzi yandiba nga yali akuuma lubugo nga lubaale mmye. Bino olwagwa mu kutu kw'omwami teyalindabya ekyatta omwami nakimanya. Taata baabimusimira ku nnyindo. Akugoba bamwogerako nti yakulaga ekkubo. Taata bwe baamuwangirako ag'embuzi yali awezezzaamu obusente okuva mu mirimu gye yakolanga ewa Kalanzi, era buno bwamuyamba okugula akabanja okumpi n'ekisenyi ke yali amaze akaseera ng'alimbisa, era omwo mwe yakiika olusiisira anti okamanya akeezimbira. Bengi oba ziyite bank zaali tezinnakyaka, n'olw'ensonga eyo buli kasente taata ke yakolanga ng'akatungira ku mpale ye. Abaamulabako mu biseera ebyo bagamba nti empale ya kitange eyali amatankane yali ya langi nnyingi, anti buli kiraka kye yakubangako nga kya langi njawufu. Mu biraka bino omukulu mwe yatungiranga ssente, yagiranga n'asaaga nti olusiisira lwe ne bwe lwakwatanga omuliro yabanga mugumu ng'asula wansi, kuba akasente ke buli we yabanga nga we kabeera. Tombuuza oba empale eno yagyozanga, kubanga eky'okuddamu nange sikimanyi. Bwe yannyumiza bino kyanzijira mu mutwe okumubuuza lwe yayozanga n'entya. Engeri gye yali ow'ettumbiizi, oluyi lwe lwabanga kumpi nnyo. Nkunnyonnyodde nti embeera ya kitange yali etyo etyo, naye tebakulimbanga nti Katonda akumma byonna. Empale ez'ebiraka n'olusiisira tebyasiikiriza ndabika ya ssebo ennungi. Bw'atyo nga wayiseewo akabanga ng'avudde w'akalanzi, yafunayo omuwala Jjana ne batandika okukukuta. Omwana muwala ono yayitibwanga Namubiru bangi si banno. Omuzira mmamba yali kimyola kya muwala, era abavubuka b'oku Kyampisi bwe baamanya nti taata baali gubasaza mu kabu ne Namubiru, tebaalema kukiikira taata nsingo. Bangi yali mwana wa Mutaka Kizito eyali muliraanwa wa taata ow'omu Buleega. Bakyogerako nti kizaala enkenku. Nga bakukutidde ebbanga, abaagalana bano baakizuula nga Namubiru yali lubuto. Lwali lubaze kuba mu nsangi ezo nga mu Buganda omwana omuwala okufunira olubuto ku luggya kive. nga bagayita mawemukirano. Omuwala eyafuniranga olubuto ku luggya kyabanga kizibu okufumbirwa omusajja ow'obuvunaanyizibwa olw'ensonga nti abavubuka bassanga nnyo ekitiibwa mu bawala embeerera ate nga n'abazadde b'omulenzi bafuna ekitiibwa okufuna mukaamwana eyazzangayo embuzi. Ku ludda lw'omuwala n'okusingira ddala ssenga baafunanga ekitiibwa singa omwana waabwe yafumbirwanga nga tewali yali amukubye lubale. Gwali gulinnye enkandaggo kubanga ng'oggyeeko ebyo bye nnyinyonnyodde taata yali mmomboze. Newandibadde Abaganda baali baaniriza nnyo abagenyi ate nga basembeza n'abagwira, kyali kikyali kizibu omuzzukulu wa Nnambi okufumbirwa omugwira. Bazadde b'omuwala baalinnya mu kyoto by'otalabanga. Omuwala yali takyatuula ku lujjuliro ne bakadde be yadde okukozesa ekintu kyonna mu nju. Amawemukirano gano omuwala ge yali awakudde ku mpayippayi gaanyiiza nnyo omutaka Kizito era wakati mu busungu muwala we yamugoba awaka. Maama w'omuwala yagezaako okuwolerezaako ng'asiwa nsaano ku mazzi kubanga ssemaka amatu yalinga g'ataddemu envumbo. Bw'atyo Bangi teyalina kya kukola okuggyako okuserengeta mu lusiisira lwa taata agira yeekukumye eyo. Ab'eka bwe bataamuwondera n'asigalirayo ddala n'atandika kukola gwa kawundo kakubye eddirisa. Ng'ogyeko okufunira olubuto ku luggya, Bangi si banno yali muwala wa ggonjebwa ate nga wa kisa nnyo. Olw'ekisa ekyo bwe yafuna olubuto bavubuka banne baamumerako nti yali mugabi nga jjenje. Kyokka naawe abalya mmere obamanyi bwe bakwebaza nga luweze. Bangi engeri ensi n'abantu baayo gye baali batamubazeemu magezi olw'ensobi emu eti gye yali aguddemu. Bwe yatuuka ewa ssebo Sikufa yasalirawo ddala amwagale ne Sekwagala yenna. Era mu lusiisira lwabwe omwali ekikopo n'essowaani ebibongofu baayagalanira omwo n'eyatonda okwagala ne yeekanga. Olaba ne Mukeerere yamwenya. Bangi yayitanga omukulu Sikufa lya taata ate ne taata ng'ayita Bangi lya maama. Bakadde ba Bangi tebaalinnyanga wa muwala waabwe mbu nga batya amawemukirano. Omuwala yalaba beeyisizza batyo kkoye nti kasita mwampa obulamu nga naye abiviirako ddala ng'atokoseza Sikufa we eddigobe. Nnyini byonna bwe yabuggyangako eddiba taata n'owuwe baafukamiranga ne bamwebaza okugira ng'abaazisa obulamu era ne bamukwasa olunaku lwabwe. Taata yayimbulanga embuzi zaabwe ebbiri ezaasulanga ku nkondo mu nnyumba n'asumulula n'enkoko ezaasulanga zirijjiddwa olwo n'alyoka aggyayo ekiwaawo ky'ekita kye yakozesanga ng'ebbaafu n'anaaba mu maaso. Yabanga ali mu bino nga bangi si banno ali mu kufumba kacaayi ke yateekangako ekisubi, entangawuuzi oba oluusi akajaaja. Ndowooza omudalasiini gwali tegunnakyaka nnyo. Caayi ono teyabangamu ssukaali anti munnange ozimanyi bwe zikusanga bw'ozigumira. Ekyewuunyisa nga caayi ono tawoomera mukulu Sikufa woowe. Ku caayi ono baanywerangako eggulu lyabwe erya lumonde, ery'ettooke oba erya muwogo. Oluvannyuma lw'okubugumya ebyenda, baayolekeranga ebifo gye baabanga ab'okukolera. Oluusi baanoganga emmwaanyi z'abazirina oba okusambula ebisambu bya bannaggwadda basobole okufuna ekinaagulira Magala eddiba. Tebaalina we basobola kulima mmere yaabwe ku bwabwe wamala n'olw'ensonga eyo taata bwe yalimiranga ssente maama yagendanga kusaka. Ng'amadaaza nga gaago geekulungudde, Bangi yatandika okusala ku mbiro kwe yali akolera anti olwo ng'atandikidde ddala okuzitowa. Olubuto okukula lwagenda mu maaso nga bugolo. Bangi emirimu emingi gyatandika okumuleetanga kammunguluze ow'omujjirano. Ebiseera ebisinga yawejjawejjanga ng'akamyu akakuzizza era taata Sikufa yalaba biri bityo n'atandika okwenyigiranga mu kugatokosa. Ensawo yaabwe yayongera okufunda kubanga abaali bakola ababiri kati taata yali afaabina bwannamunigina. Baalaba embeera ekambazze ne bateesa bagendeko ew'omukulu Kizito balabe oba anaabafunirayo ku buyambi. Omuko Sikufa bwe yatuukayo yavaayo na kisubi ku liiso. Baamutwala kiyumba anaagwa era baamutegeeza nga bwe baali tebeetaaga kuddayo kumulaba ng'asaayira embaliga ze mu luggya lwabwe. Musajja wattu yawetamu obuweesi n'addayo ewuwe naye olw'obutaagala kulumya mukazi we mmeeme Byonna ebyamutuukako teyabimubuulira. Yamugamba bugambi nti eri tewali buyambi. Ennaku z'abangi ez'okuzaala nga zisembera, taata yatandika okusuubulanga omwenge omuganda mu busente bwe yalinawo asobole okuwezeza eddwaliro anti ekijja omanyi. Yapangisa akagaali k'amaanyi ga kifuba kwe yatambulizanga Nakiganda nga bw'amutwala mu birabo mu bubuga obwesuddeko akabanga okuva we baabeeranga. Bajjajja baageresa nti kamu kamu mpola mpola obusente bwafuuka ssente eyatandika n'ekita kimu n'aweza ekyokubiri. Tebwalwa obudde obw'okuzaala ne butuuka. Olunaku bangi lwe yasumulukukirako enkuba yakeera kufudemba. Engeri olubuto gye lwali lusuze n'okulungutanya, Namubiru eyali afudde amanyi ge awo nga mmambi esala yagamba taata nti asituke atera amutwale mu ssanya. Taata amubakulizaako yali alinda wambazi yogaayoga nga bali mu ddwaliro. Ennaku eno nga tebannakola ku mulwadde, omusawo yasooka kusaba ssente mbu bo abasawo baali tebakyakolera bya mmunye wabula Ssente ze baasaba taata zaamukanuza amaaso ng'ente etubidde anti yali taziweza kubanga yali tategedde nti bangi anaazaala ku olwo. Kale eggulo limu yali yasuubudde omwenge nga tannagutunda. Taata yasaba omusawo ataakirize obulamu bwa kabiite we ye agende atunde omwenge gwe yali asuubudde aleete ssente ezaali zibulako. Omusawo bw'awulira bino Kabuntu yadda era engeri gye yali nga ye mukulu w'eddwaliro yalagira ssebo asasuleko lupiiya ze yalina olwo ne batandika okukola ku mulwadde. Taata yafuluma eddwaliro n'adda Kasewajjuba ku ddiba. Olwatuuka eka yaggyayo mangu emiti gye yasibanga ku ggaali n'assaako ekikata n'atuuzaako ekita ky'omwenge ne byolera. Ekkubo eryalimu ebinnya bwe lyagattamu akaseerezi k'enkuba eri gye nakugambye eyali ekedde okutonnya ng'eneggwa mu ggulu ne gujabagira. Taata akagaali yakeegendereza nga gy'obeera nti Wamayuuga ayita ku lutindo naye mu mutima gwe yalinamu essanyu anti nga yeesunga okulaba ku zzadde lye bwe yalowoozangamu engeri munne gye yali agenda okuyimbiranga omwana waabwe nti mwana wa nnyabo weesiriikire kye naalyako naakuterekera bakaliga kanywa taba kaloolo kwata omwana kaloolo kwata omwana vuvumira aleka okulira omwana yeebake muli emmeeme ye neekuba ejjebe olw'essanyu era n'atandikirawo n'okufuuwa oluwa aba akyali mu birowoozo ebiwoomu bityo nnyini amegeredde ng'akasibire ku ggaali ne zireeta bbaasi eyali ku gyayiriiri ate nga bwekomonta eŋŋombe ezakyusizanga amaloboozi okumuukumu. Ssebo yagyekangira kumpi nnyo era bwe yatagalamu bw'ati eggaali, omuvuzi, ekita ky'omwenge, okutomya n'okuzibula nga bali ku ddimwa. Okubwatuka kw'ekita kwaleetera taata okuwungamu kubanga essuubi lye lyonna kyenkana lyali mu kita ekyo era kyamutwalira akaseera okumanya ekyali kimuguddeko. Kye wandiyise ng'okudda engulu, taata agenda okulaba ng'akakuukuulu k'abantu kamwebulunguludde. Abamu baali bamukulisa kuwona muguuno gwa bbaasi, abalala nga bamukebera mu nsawo za mpale mbu si kulwa nga bbaasi yali eyiyeemu obuyinja. Abandi nga bamusekerera busekerezi mbu yawunyirwa buwunyirwa mwenge gwe yali asibye ku ggaali ne gumuwuttula ennime y'ekigwo. Musajja wattu bino byonna teyabiwulira anti ng'amagezi gonna gamuli wa kabiite we. Yayimukawo n'akuŋŋaanya ebiwaawo by'ekita n'alowooza ne ku ky'okusena omwenge ogwali gulegamye obutabataba naye nga bambi engeri enkuba gye yali etonnye kwandibadde kunyiigira mu nzikiza. Yali takyafaananika anti nga yenna abunye ebitoomi okwo ssaako omwenge ogwali gumuyiikidde. Ezziga ly'omusajja bagamba nti liva wala naye erya kitange lyayanguwa anti yayimuka n'atema omulanga nti fiiku waabwe nfudde nnyabo. Abamu ku basajja abaaliwo baamusekerera busekerezi nga beebuuza nti omusajja akaaba eryo ttamiiro lye limutawaanya. Wabula mu abo abaaliwo mwalimu abaamusaasira ne bamugumya. Baamuwa amagezi nti agume masajja addeyo mu ddwaaliro annyonnyole abasawo ebyali biguddewo. Nti nno engeri abasawo nabo gye baali abantu, baali bajja kumusaasira singa yali abannyonnyodde bulungi. Bw'atyo kitaawe. Ebiwaawo by'ekita n'abisiba ku ggaali n'agiwalula ng'agizza ku ddwaliro. Kwali kukunguzza kwennyini kubanga ezaali nnamuziga. Bw'atuuka mu mbuga y'eddwaliro, eggaali yagyesigamya ku muti n'asitama okumpi nayo okumala akaseera ng'asonda era ng'akuŋŋaanya bye yali agenda okugamba omusawo. Enjala yali emuli bubi naye mu kifo ky'okulowooza ku mmere, ebirowoozo byonna byamuli wa bangi. Nga bw'otogumaza mbiro, kyaddaaki yatandulula ebigere n'agenda agasembagane n'abasawo alabe oba ne mukyala we yali asumulukuse. Omusawo omukyala bwe yatunula ku ssebo katono aseke anti ng'ajojobadde. Taata yabimuyitiramu era nga boogeredde akabanga, omusawo yategeeza taata nga bangi bwe yali amukubiddewo eddenzi. Nga taata amaze okuzina amateera, baakkiriziganya nti taata yali ajja kusasula kibanja mpola. Ebyo olwaggwa nga nnakawere ne bba badda waka. Eddenzi lye baazaala ye nze. Era nga batuuse eka, taata yantuuma Kalanzi, okwo kwe yayongera n'erya Tebeesigwa. Nga nzaaliddwa, embeera yeeyongera okusajjuka anti jjajjange Kizito yeesala akajegere buto. Taata yagezaako okusaba jjajja amukkirize afumbiriganwe ne nnyabo nga jjajja tasalikako musale. Okusinziira ku jjajjange Kizito gwe saalabako, Taata ne maama kye baali baliko kyali tekisonyiyika. Nga mmaze emyezi ng'esatu nga nzaaliddwa, olukiiko lw'ekyalo lwayitibwa. Oluvannyuma bakinvinvi b'oku kyalo baasalawo taata aweebwe omwana we abaviire ku kyalo nga tannafunyisa bawala baabwe balala mboto. Ate jjukira nti waaliwo n'omusango omukadde ogwamujwetekebwako ng'akyali ew'omwami Kalanzi taata gwe yanzibulamu. Omusango guno bwe gwegatta ku ogwo taata ne baddamu okubimusibira ku nnyindo. Baamutegeeza nti muwala w'omutaka yali tayinza kusimbula wadde ekigere okuva ku kyalo. Bwe ntyo bwe nasuulirwa taata nga nkyali kawere awatali busaasizi. Mu bwangu kitange yatunda akabanja ke ku ssente ez'enseko obuseko n'ayawukana ne nnyabo mu bulumi obungi ne tusiibula Kyampisi obutaddayo kulaba ku nnyabo omwagalwa waffe. Bannange abalya mmere, ani asindiikiriza abantu ng'ekyonziira bw'atyo? Kino sikyogera lwakuba nti yali nze naye akaana akawere n'okajja ku nnyina waako byampuna ndowooza kino baakikola okukola ng'ekyokulabirako eri abawala abalala abaalyetantadde okuloza ku buwangwa bye butakkiriza abooluganda nsaba tukomaawo olwaleero ate tuwuliziganye ku mulundi omulala akuume nnyo atakuumira mbeera Kanemu kanabbiri kafumba mwanyi katakonkome malangajja kanakwala ofumba otya.